Bana mwebale tukkiriza kujja. Bana nsanyusa obalaba bamaama. Nsanyukidde ddala. Bane mutusonyiwe obudde bubadde bubi, jaamu atukutte, ekkubo balikola si walungi basically. Okuvaayo okutuuka olubadde lutta twalanze okutambula ssaawa 6. Okitegeera? Ate wetutuuse wali ng'ovudde nga agenda okutuuka essanga era nga nabo bali mu kukolawo. Enkuba etonnye, ekkubo bbi, ebimotoka bisiirese, teri awamu ne space. Buli muntu agamba nze nsooka okuyitawo, nze nsooka okuyitawo. Ne tubeera awo nga tuli mu kuyomba buyombi. Naye nange munsonyiwe, munsonyiwe nnyo. Naye nga Mukama abakuumye bulungi. Gyebaleko. Ogamba otya ggwe? Kawuna nkeekutte. Nsanyuse obalaba. Amiina. Mpozi wano bayitawo Kitungwa, bayitawo batya? Nabinaka agamba ki? Ndowooza musanyukidde akakuba. Eh? Anti bagamba wagaba akakuba wasaana sooli. Naye nga abaana bali batya? Emisujja. Emisujja gibaluma. Mbu naawe olina omwana? Naawe olina omwana? Manya ntya? Babiri. Olina alongo? Bale manyi olina alongo. Banaye babiri, bale manyi naalongo ti. Olina babiri? Ate ono nga mukakamu. Omanyi oyomba ggwe. Ndayira ng'olabye omusujja. Ffenna bwe tuli ssenyiga, musujja, bifuba byonna. Naye Mukama mulamu tumwebaza olw'okubanga omwaka tugenda gumalako. Ffe baani? So munange mbadde eyo ne ŋŋamba kambasulireyo oba ŋŋambe ntya? Omwoyo. Ne ŋŋamba omwaka gugenda kuggwako abakyala be nabinaka bali biki? Ne ŋŋamba kanzije mbalabeko katono katono ate era nga katono kendeese ne bagamba katono okitegeera ate nze ku bakyala kwe siva. Ku bakyala kwe siva. Saagala mufune bubi siri mu byabufuzi. Mwoyo gwa muzadde nti maama abakyala kubanga sijaga nti abaami mbategeera sibiraba ng'omusajja nazaalibwa ndi mukazi paka kati. Ate n'abaana mbazadde kati manyi kye kitegeeza okuba omuzadde okuba omukyala ate okutuuka mu nnaku enkulu. So kakati akatono kensobodde kenze nako katono era nsaba mukakwasi mukakkirize banange oli otya ggwe wakumeka ono olina abaana 5 olimba asooka yenkana ki olina olina abaana 5 wabazaala ddi abaana 5 buli mwaka ng'otuwa olina abawala bameka 3 abalenzi bameka bannange webale kuzaala aye senga n'omwaka ogujja ntwayo 2 ogwo 7 nabula 4 ompangudde ggwe waliwo bakazi be twagala okuwuliriza ab'amaanyi teri kwesalako towesalako tomanya Mukama mukisa gwakuweeredde ogwo ono muzzukulu ono muzzukulu muzzukulu wo w'oyo bambi oyo muwalawo bambi lwaki gw'ozze naye omwami aliwo asigaddeyo asigaddeyo awaka laba nno kino kotomanyi nze bino sikyabikola kotomanyi sikyabikola how are you bale ng'olabika bulungi mukazi teri gumira awo wooli okitegeera bannange kikyayonka webale kiyooza negwe abaana 5 bakuumye otya mu kaswa kano? Mukama yakuuma. Bamanyi okulima. Eno musinga kulima kiye? Kasooli, ensiri muli butoola. Lumonde. Lumonde muwoomerwa nnyo ne muwogo bambi. Kati nga tugenda okuwunzika omwaka guno agenda okuggwako. Ekya Bobi Wine era kijjako ekiwaanyi. Okitwala, okitutte, okitutte. Nga tumalako guno omwaka, nsaba okumpayo obubaka eri abakyala. Naddala abakyala abafumbo, abakyala abalina abaana naye ng'omwami yamuvaako. Nsabayo obubaka butono nnyo bwe bumpaako ggwe nga maama. Kiki walibuulidde muwala wo singa abadde azze nga maama obufumbo bugaanye? Wali mugambye eki? Gumiikiriza. Guma nga bamukuba emiggo. Agume. Akyusa empisa. Eh, ate gwe omanya otya oba oli alina empisa embi? Omanyi omusajja omwenzi, omanyi omusajja omutamiivu. Anti omusajja naye bw'aba atuukiriza buli kimu n'agenda okukola n'ajja n'akaveera omusanyukira, omwaniriza bulungi, Mwaniriza. Akatunda n'okamuwa. N'okamuwa. Naye bw'aba tabireese, bw'aba gw'owulira oti Bubi. Ate waliwo oli ye ng'anywa omwenge, olusale gy'afuna anywamu mwenge, mwaka nga muyagga buyazzi, aye n'akomawo n'akuba. N'akuba. Kati oyinza omugamba aguma oyo? Eh? Eh? Owaaye. Guno omwaka ye gutambudde gutya? Si bubi. Si bubi. Kusomoozebwa ki kw'osinza okusanga mu guno omwaka? Somoozebwa nze kwe nsanze bulwadde. Bulwadde. Kama mulamu. Kyesinga okutanya amagulu, maviivi, mugongo, Magulu, pressure. Pressure. Ulcers. Ulcers. Bakyala beno musinga kiki musinga okwagala? Singa omuntu ayagadde obayamba, side enabinabika. Kangende ewoono. Ayambadde kakkala ka Museveni anyinyonnyole. Kano ka Museveni kaaki? Eh? Kano si ka yellow. Abakyala benabinaka ki kye mwali agadde obayambako singa omuntu asazeewo okuyamba? Maama, twandyagadde otuyambako mu byokufuna. Ebyenfuna. Ebyenfuna. Nga ki? Ng'okulabika nti tufuna ebyokukola. Kulima, kulunda. Okulima, kulunda. Kulunda. Tusobole okubaako ekituyamba. Ate bange mbu mulunda obubizzi eno. Abamu balunda. N'enkoko, eh? N'enkoko. Tuzaagala naye embeera y'essente. Naye nga mwalyagadde okulunda. Twagala okulunda. Tetukyalina. Mwanti mwetunze. Bale nga mutunda. Kati omukazi bw'osigala mu kifo ng'obadde mukazi, munno n'avaawo. Ebyo biwedde. Baaba. Yagenda. Myaka emeka kati? Myaka 7 kati. Abaana bameka? Abaana nina 7. Yagenda abaana benkana ki? Abalala baasigala bakyali nga bakyasoma. Kati nina bo bazzukulu bali bamala. Mukama mulungi. Naye gye emyaka abaana nga bamu nga basoma, wakikwasaganya otya? Kubanga embeera eba yantiisa. Katonda yamanya bw'atuyingiriza. Kubanga ogenda n'onoonyanoonya awo ssente Katonda bw'akubuwa. N'obuwaayo Kituufu. aleme kutuula waka. Tugenda kukuba misota. Kugambye ate yensi egunjuza ttemu. Egunjuza ttemu era oli ekyali kubya omusota kya Ate nga bakikuba omwana gwe. Kyagaliza Mukama. N'oga nti Mukama annyambye. Sinnabaako gwe bakuba ku mutwe. Amiina. Ate nga jjukira nti kasita balumya omwana baba balumiza ggwe maama. Ekikosa maama. Kirumya omwana. Kitwalira mu- Omwana. Tewaddamu kufumbirwa. Yakuleka wenkana ki? Kugira emyaka. Ava kati luli nga yakagenda. Emyaka nga 7 emabegaawo. Emyaka 7. Wagamba kankite mbeerewo olw'abaana bange. Tuliwo olw'abaana wano, wano ndowooza lwasimba layini nga tujja kumukuba. Bambi. Kikyotegeeza mu ekyo? Lwasimba layini nga tuva ku bannamwandu tuwera. Bambi. Kati lwaki siguma? Mwekwasaganya mutya nga bannamwandu? Tetulina, buli muntu ali wawe. Twadda mu bano ndowooza twagamba nti naasowa mukanga asowa Mukabukuku. Kati mwagala kulunda. Twagala okulunda. Singa mufuna enkoko, bubuzi, mbizzi. Ate mbwe embizzi ezaala nnyo. Ezaala nnyo naye nze lwange sikyagisobola. Lwaki? Sikyasobola kwetikka muddo. Abazzukulu weebali, abazzukulu weebali. Kati omwana bw'agenda ku ssomero taba wuwo. Agenda 12, ajja kudda 12. Olwanaakola ddi? Aba akooye. Bambi. Alina waaka. Ajja kukugamba bampadde waaka. Ate nga balina homework. Ye kati omukola otya gwe homework? Obakolerako? Nze mbakolerako, nasoma. Twagira homework. Nna. Omwana ajja ku homework n'owulira nga emirembe gikola. Hey, mami, n'omugamba mukwano sikitegedde. Olwo n'akweka ebitabo n'agamba mami lwonkolerako bankuba ku ssomero byonna mbigwa. Ate munnange kaakati onoomugamba ki? Okitegeera. Olina mmuleka n'afafalimba okajja kamwa. Njagala okole waaka. Nti gwe bwe nkumuwa omumanyi. Omusobola. Okitegeera. Bannange, ye kati holiday eno, holiday Tunuulira, naye tulina abagenda okumala 6 twebuuza bwe tunaabakola. Bagenda kukola ki? 6. Kuliko abawala? Kuliko omuwala, omulala mulenzi akayingira P7, naye oli omuwala yasinga okunnuma kubanga kati bwe mutuuliza wano mba nkoze omusango. Kituufu. Naye simanyi, Katonda yanemanyi. So agenda kutula 6. Wali agadde abe nga nina kyakola. Njagala abeere ng'amalako, abeere ng'afuna nga banne bwe baafuna. Yakoze 6? Ah, agenda kukola bukozi. Agenda kukola 6, guno omwaka agenze mu 6. Asomerawa? Matugga. Basasula sente mmeka? 350,000. Buli ttaamu? Buli ttaamu. Akaffe ki? Mbuulira abaana, njagala nze onnyinyonnyoleko. Bambi, ky'abaana. Mubakuuma mutya eno? Katonda yakuuma. Kubanga edda ffe twakuliranga bwagenda wa neighbor olya buli bikajjo, olya buli mapeera, olya buli bikyaliwo kati. Kati ono Kampala. Kampala waawa naawe tulina binaka. Ono Kampala tugatta mboozi. For real? Mmere. N'amusanga mu musiri gwe. Ehe. Ajja kuba kati bukubi ku mitwe. Maama. Mwana omubuulirira, omubuulirirako nange eri bajja kukubirayo n'alima. Sigaliza Katonda. Ki ekireese obusungu bwe butyo mu bantu? Baneighbors edda bagambanga omuliraano gwokya 2. Mbalana. Eh? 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 Leka nno. Eh? Obusajja bwamera bukute n'ejjambiya. Ne weeba yali yadda, naawe ogisangawo gwa si byangu. Baabaami eno bo batuulako wansi, baana nga baffe b'e Kampala tubateganga bumyu, ayita eno kwata eno, ayita eno eno, bali batya? Omusajja kasita ogamba gwe weekuuma, gwe gw'ogamba bw'aweeta bw'ati. Ah, ah, aba takyaliwo, gwe olabirira ogwa. Abawe nabinaka. Bw'akomawo n'ayingira ng'omanya, ah, akomyewo, kati afuuse Akomyewo. musajja wange. Mpulira. Naye bw'agenda ogamba oba kati oba yalasanze bameka, yalabye ku bamyufu nze ndi. Oh, kyogera abamyufu olw'okuba ndi wano, kikyotegeeza. Ayinza okulaba obumyufu era kati kali akaddugavu kendese ewaka. Kino kyonna kitiribiita. Nga lwaki aba tayende gwe n'osigayo waka mbu neekuumye. Bambi. Naye teyeekuuma. Oyagala kweta? Ah, tugezaako okwekuuma. Kwekuuma naye mama bombi balina. Bonna lwaki n'abasajja temubabuulirira nabo? Tomanya oba yeekuumira mu mutima. Ndi muvule. Agenda kunsalamu. Bw'omuddamu ennyo olusambaggere n'ogenda. Era. Bambi. Kati lwaki totunula? N'omutunuulira. N'omutunuulira. Katonda yatukola bubi. Senga kitwala oyo aba alusombye. Naye Nasaalumanya. Yatabaala. Kyekirala asigadde awaka. Kati jjemu ebintu ani annyambako? Mwami Matovu, nsaba kunsuulirako ku bintu bino. Tulabe. Tuteeke wano. Muganaabe ag'akawunga. Muganaabe. Muganaabe ag'akawunga. Muganaabe. Muganaabe. Bannange, Mukama yeebale kukutambuza n'akuleeta n'otuuka mirembe. Amiina. Ku mukazi kwe siva. Akitegeera. Ku mukazi kwe siva. Oli mutuufu. Amiina. Abakazi tugumira biki? Okitegedda bingi. Okitegeera. Uli omwana ogambye otya? Zeeyongerere ddala. Amiina ennene. Wulira. Amiina ennene. Wangi? Tonantegeera? Ye nze Ruth. Nze Ruth Kalibala Bwanika. Oh, amiina. Kati nkola byange. Nze nga nze Ruth Kalibala Bwanika, ne ntunanya omukyala n'abaana. Kubanga bagamba bw'oyamba maama oba oyambye omwana. Ate ekiruma omwana kiruma ne maama. Nawe nagambye nze mbadde mukazi obulamu bwange bwonna, simanyi musajja waawulira, naye nga mmanya nti ekinnuma kinakukwata ku mwana. Ate omwana bw'omulaba nga yeebasa enjala, kirina engeri ekimulumamu mu ngeri enjawulo. Biweddeyo. Eh? Nange nsombe? Kansombe kasi. Nange bampadde emu. Oh, wow. Wangi. Amiina. Amiina. Mukama mulungi. Twala taata, bannange ono nga mwagadde nze omulungi emirimu, ono nga mwagadde omulungi emirimu bannange. Oh. Amiina. Bwe bityo Mukama by'akola. Twongereko. Eh. Eh? Eh? Obadde ogambye oti? Oba tebukulekerewo. Oba tebukulekerewo buti. Kale kwata. Kale kwata. Nedda teeka wali. Yongerayo wali. Abakyala obalina. Amiina. Mukama mulungi. Mama w'abaana. Kwata mpola. Weebale taata. Eh, eh, te- Temuyiwaayo sukaali bujja muyiwa. Amiina. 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 Mukwano maama. Kaakati ate kubanga emmere eteriiko nva, nsaba kunsumulira buli omu omutereko enkoko emu emu awo. Nsaba, mbadde nsaba, nsaba gaba enkoko emu emu ku buli nkota. Ah, ah, bali 10. Tugambye 10. Bajja kikwasaganya. Bakyala bazadde bajja kikwasaganya. Mama webale mukwano. Mukama mulungi. Mukama akwongere. Nze ogamba nze nkyatereera. Ojja tereera nno. Otuzadde mukwano. Ono omukazi atuzadde bannange. Ng'olabye, ng'olabye n'ekifuba. Leeta nteeko. Mukama akikubalire. Amiina. Mukama akikubalire. Amiina sweetheart. Ah, abimanyi. Amiina. Wano sirinaawo. Mukwano wano sirinaawo mugaati. Enkoko zamulemye dda omukyalo omulamba. Kale. Bambi Mukama akwongere. Amiina, amiina. Nga bigenda walala naye waffe bituuse ewaffe. Aha, teeka eri bwati naye mugisibe obugulu buleme kudduka, so buli emu ebeere ng'erina weeri. Amiina sweetheart. Tuula wansi, tuula awo, tovaawo. Aha, tetunabigaba seka, just tutekewo buli omu abeere ng'alina. Okuba omukyala. Okitegeere kuba omukyala kamere. Maama, sooka otwe, tugenda kuteekawo tufaayo. Okuba omukyala. Teekaawo oneebeere wa sooka teekaawo tumale okumalayo. Obubonero mama busatu. Hagai. 100 ku 100 ku. Aha, nafunye bannange, nafunye banninja. Bano abaana be basinga. Kino sikirabanga mukwano. Nedda ggwe, ani akuwadde okulya? Tukola wano wansi. Byonna n'okutuya n'atuya. Ono nga talina, oli alina, oli alina, oli alina. Wano tekuli. Leeta wano. Soda here. Yay, thank you. Bane nga muli balungi baana mmwe. Nga muli balungi. Okay. Oyo Fanta, ono muzeeyo, olaba sweet, ono muzeeyo, tekewo ono. Oyo muzeeyo mu mmotoka, eh? Weebale. Good boy. Ono alina, ono alina, ono alina, ono alina. Ono alina. Eh, wano tewali. Wano tewali soda. Nedda. Eh, okay, okay. Muteeka awo. Bali 12. Bajja kwetereeza. Ki ekirala ekiri eyo? So, box zirimu kinaki? Soap and so can we open and also go. Hello, how are you? I'm Makara's friend. Naliwa? Tebaagala beeramu. Maka tebagala kubeeramu. Kasita nkulina ku mic. So teekawo ebiri ebiri buli wamu. Eh? Teekawo ebiri ebiri buli wamu. Kwata ssebo jangu. Ebiri ebiri eh? Teekawo ebiri. Mugende nga buli ku nkota y'ettooke musaako ebiri ebiri wabbali eh? Good girl. Tenafunye ba ninja. Kugambye. Aha. Meka ezibulayo? Mutaddeko bulungi? Okay. So I'll need a picture with them, eh? Nga tumaze ffenna. Okay. Yeah. Okay. Biweddeyo. Right. Kati kano kankakuwe. Katayogera hauga yakaze mu gundi. So that. Ono ye butta asinga buli ogenda ku dduuka mwana mugamba agule ki? Gold. Bw'ataba gold star gold tagula. Ono ye butto. Bwe batutegera ffe abakyala beewa bennabinaka. Eh, n'abamaduuka mbagambe bagule star gold. Okitegedde? Eh. Wangi. Ffe tetulina kye tusobola. Amiina. N'omwaka ogujja okomewo. Amiina. Oyagala ofunire ddala nnyo nnyo nnyo. Amiina ennene. Emyaka gyonna. Amen. Amiina ennene. Sooka obiggyemu awo. Ndaba sooka bibeera awo nsooka obiraba. Yes. Mukama akwongere ky'osinga okwagala. Amiina mukwano. Amiina. Amiina. Bibeere nga mbiraba bulungi bye ntadde awo byonna ne sabbuuni njagala kuba nga mmulaba. So who is taking your pictures? Njagala abe nga abiraba bino. Okay, abiraba. Okay. Njagala mbirabe. Bw'atyo bw'akola ebintu bye. Akola nga bw'asanze. Owulira essanyu abakyala be balina. Ani yeebase? Mbu teri kwebaka. Yeah, I think buli obwo bulabe bali ababiri. Those two, yeah. Right. The last two. The last two. But you, that's for one, eh? Because I've been giving 2 packs. Yeah, to make it like 2 liters, yeah? Of butto. Aha. Yes. Mwana yakuba ekifaananyi ng'oteekawo gold. Amina. Amina. Amen. Amina. Nammwe bye munsabira mwena nange bibasabira. Bibasabira bakyala. I'm still busy. I'll be sending you pictures if you want. Boom. Sindika busindisa. It's okay. Tofaayo. Tofaayo. So, abakyala b'e Nabinaka. Kano ke katono okuva mu RKB Foundation. Foundation yange etunuulira abaana n'abakyala nga bwe nabagambye. Abaana mulimu abawala n'abalenzi kuba ffe tuzaala. Kati bonna bagwa omwo. Kati tusazeewo leero tujje Nabinaka bakolere ka Christmas akatono ngera ne bakwano bange nga negatiddwako bakama bange ba Star Gold. Bano bakama bange era mujja kundaba nga musobola waliwo obulango nakola nga bwa Star Gold. Yeah? Yeah, so nabagambye nti abakyala b'e Nabinaka mbatwalira emmere naye tebalina butto. Okitegeera? Abakyala b'e Nabinaka balina abaana, tebalina sabbuuni. Ne bagamba totawaana Ruth, engeri gy'oli feesi yaffe katuleete yoyo butto gwe mulaba ye sabbuuni. Naye nga nabagambye mu kaseera katono ddala, otherwise bali bakola ekisingako. Naye nabagambye nga wala eddakiika ntono ne bagamba naye ngenda ku Nabinaka kulaba abakyala baayo ne bakwatakwata ekyasobose butto ne sabbuuni. Era omu ku bo oyo omukyala oyo omwami alina ensonyi. Abo yes. So abo bakama bange lwe bampa ssente nga nange njiwa. Kati mbagambe banyongere ssente. Bampe emirimu. Kyekyo bakwano. So mbadde nsaba abakyala b'e Nabinaka nga njagala baddukako tujje tuyimirire wano. Nfune ekifaananyi nammwe ekya Christmas kye naatimbako ewange. Kye naatimbako ewange. Okay, nange mmanyi nti ku mwaka guno nali Nabinaka ng'abakyala bange batwalidde ku nkoko ku ttooke. Enkoko yo nedduse era zeewa? Tekubadde. Tekisoboka. Enkoko ziri 10. Tekisoboka. Banange enkoko mweziri munda muli. Mwami Matovu, bula oluggi lwa side ze luggyemu enkoko eziri side ye. Badde sitidde. Bale nga bagala kusula maluma. Hey, okitegedde. Mukama mulungi. Mukama mulungi. Mukama mulungi sweetheart. Banna, teri balagira kyoyagala ekifo ky'enkoko ky'olya. Teri gamba enkoko ya mwana. Ekifo kyoyagala ky'olya. Okitegedde? Teri gamba mbu enkoko nkoko nkulu ya musajja. Wadde nnyo mukwano. Mukama mulungi. Zisumulule buli nkoto oseeko enkoko mukwano. Sorry, alabye enkoko. Mama, ng'olabye. Sorry. Nedda maama, alabye enkoko. Teruma. Hey, it's okay mama. No, it's okay. Sorry. Tejja kulya, tejja kulya. It's okay, tejja kulya. Tojja kulya mukwano. Eh. Naye enkoko ewoomera ku ssowaani. Ogikaabirira ng'ogirabye ku ssowaani. Sorry. Tejja mulya yagenda. Bw'ebeera ku ssowaani ogidduka ati maama. Simanyi bwe tunaakwebaza. Tewali, Mukama yekka yabikola. Kateka ne kweno ono kwakyose bwotyo eh. N'oli ateekeko afune, n'oli afune, nabali side yawa itanafuna bali ababiri abali eri mbu tezidduka weda weziri awo nga zitudde bambi nzikakkamu. Aha, aha, buli omu balisitidde abantu nga tebalina nkoko banalya mmere ennuma. So kati mulimu kasukaali, ndese enkoko. Aha, kwata enkoko, soda wuuyo, kwata kyonna ky'osobola. Aha. Buli omu ky'osobola okusitula ky'oba ositula, kwata kyonna ky'osobola, kwata soda wuuyo awo. Nze nsitudde baby, kyekinyanguyidde. Sweetheart. Ah, yeah. Abdu, ndi naawe. Abdu, tuli ffenna. Cheese! Amina. Mukama mulungi. Kaakati byendeese mulimu akaveera ka black, mulimu sukaali, mulimu kilo 3 eza sukaali, zino kilo gundi ani omuceere kilo 10, ettooke, sukaali, superloaf, then ne soda abaana beyagaye ne soda, then nga nayo nfumba kamere Christmas. So mbagaza Christmas ennungi. Amiina. Kwateko sabbuuni ne butto. Oye, abakyala jju, abakyala jju jju, abakyala jju, abakyala jju. So njagala obagaliza omwaka omulungi n'ogujja, Mukama agukole nga gwa ssanyu ate nga gwa mirembe. Mukama abakuume. Amiina. Wangi sweetheart, akasawo munange byebyo bifudde mu kulonda. Mujja kwekolamu omulimu. Eki ekyatwalira ebbanga ki? Omanyi kati mbeera eyo neŋŋamba abakyala bano ani gwe manfaako. Kati nsuka nendowooza neŋŋamba abakyala Christmas yali ayagadde ki? Omukyala tayagala soda ow'abaana, ayagala kakoko, ayagala ku ttooke ne ku muceere. Kati neŋŋamba kati ate jjukira baba bagenda ku kanisa, omwana yeetaaga ne ku mugaati. Neŋŋamba kati abaana awo obeera obamaze. God bless you. Thank you, thank you so much. Omuceere bwe bityo tumujja kwekolamu omulimu. Eh, amiina, amiina, amiina mukwa. Ah, ah, ah. Nesimbawo era mu bulamu bwammwe, nesimba mu bulamu bw'abakyala ne mu bw'abaana abo benjagala okuweereza nga siri eri wala wabula nga ndi kumpi ne wooli. Kale Mukama banjagalire, nsaba mbaleke. Amiina mukwano, amiina. Amiina, amiina. Eh. So Mukama bwatyo bwakoze. Nsanyuse nnyo okuba nti musiimye. Eh? Otukoledde olunaku mukwano lwawedde dda tesikayina kyenoonya. Amiina. Sikayina kyenoonya. Eh. Nedda leka naawe ate nedda yeetaaga okubeerawo security. Kale bakwano akuume Mukama. Kale. Amiina. Amiina. Yeyi. Kituufu. Diopi. Addaala. Eh? Bateeke wano amadala ninye. Amiina. So olunaku lwa Christmas ogenda lutwala otya? Lugenda planize kukola otya? Kukera ku makya, genda mu church, kola ki ekirala? Kukomawo kulya, kunywa. Kunywa. Amiina. Banaye tuli basiimu. Banaye kale we are so happy. Eh? Kalina ku luzungu mwana gwe. Bannange tusanyuse nnyo nnyo kuba twali tetukisuubira. Ekyamazima nga bwemumanyi ekyalo ffe olunaku tulaba buli omu agamba munne tulinda bulinzi lukye ebinajja bye binaakola ki bye binajja naye mazima kati oba gwe nnyabo tubagambe ki mumanye nti tuli basanyufu bwe tugamba bannaye tufukamire nti bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala oba kye kinaalaga nti tusanyuse nnyo tusanyuse bannange si nnyo bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala bannaye Mukama abawe kye musinga okwagala. Amiina. Ono ayatandise okweriisa. Bannange nze Mukama yantonda bwe nsanyuka nga nkaaba. Okaaba nange nja kukaaba. Munaye nange simanyi naye ndabiraawo kwa mpulira essanyu. Mukama mulungi. Era genda n'otwala ogamba kati oba kyakutwalidde ebbanga ki bannaye otuyiyize ife. Mukama. Ife. Mukama yabikola. It's wonderful. Mama tokaaba sweetheart. Banaye tusanyuse. Amiina. Naye ndabiraawo ng'amaziga gasanyu. Olw'essanyu. Gasanyu. Ate ne Mukama naye nga tweyanzisangula tweyanziza amaziga go akukabya amaziga ag'essanyu. So kati gego. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Amiina. Banaye Mukama abasasule. Amen. Ffe tetuyina naye Katonda akole ki? Asasule. Abasasule. Amiina. Naye nga tweyanziza nnyo tweyanzeege. Kale mukwano. Tweyanziza obubaka obwo. Mpozi mu maaso gammwe tutuusa okwebaza kwaffe eri Masa Matovu ono George William ne mukyala we. Bambi. Bannange batukoze bulungi obutagambika. Amiina. Bwe bafuna ekirungi bakutegeezaako. Bambi. Era bazze batuyitamu naye twagamba okay it's okay tujja kubeerawo. Kyamazima nze mbadde nina gye ŋŋenda okugenda nagamba mbadde nsaba obeerewo ne mugamba kale essimu kyenkoza wala ngiggyeeko akati ne mugamba Masa sigenda kukuyiwa mazima leero wendi ate olwo nasangirwa ya nga ndi mwadde nengamba Masa bambi wendi odde ojja n'agirayo ali mulaba wedde ajjawo n'alingiza Teebereza. namugamba nedda wendi wendi naye banne nga tetumanyi nti atuyitira bino Nga kyakuyita kiyamba ggwe. Okitegeera bambi master tweyanza naye gwe nsobola okukwata mu ngalo tweyanziza nnyo tweyanzeege. Njagala okutwala okwebaza kuno eri kampuni yammwe. Yes, yo. Amazima tubadde bagiyita RKB Foundation. Weewaawo RKB Foundation. Yes. Kale bannaaye akakiiko akaddukanya kampuni eyo wamu n'abo abaatulowoozezzaako ne bagamba nti kaakati ekirabo kino kitwala Nabinaka. Bannaaye twetaaga twebaze n'essanyu lingi. Amazima gali nti ndi musajja Nedda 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 masa mu nzikiriza yange kino tukikola. Ndi wa Faith of Unity. Buli lw'obeera ng'olaga essanyu eri munno akuwadde ekintu, okufukamira si musolo era tekikulemerako nti bwe naayimirira n'enzirayo waggulu ti kati ŋŋenda sigala nga nfukamidde. Bannaaye mwebale olw'omukisa guno ogutunuza gye tuli. Era bannange abakyala baffe ab'ennabinaka, bamaama, bajjajja, bassenga, twagala okutwala okwebaza eri kampani eno okulabika ng'etuwadde ekirabo. Bulijjo tubadde tuwulira biwulire, n'owulira nti abeeri baabakoledde Christmas, abeeri baabakoledde gundi, naye ng'ewaffe tekiriiyo. Era bannaaye Mukama ayongere. Era n'ebyo ebimu by'ogenze mu maaso Mukama waffe, mwannyinaffe, tujja kuyita mwannyinaffe lw'ensonga. Era ebyo by'ogenze ng'obuuza ku bamaama bano nti kiki temusaanidde okulabika nga mwetaaga tubakolere, ne bakunnyonnyola. Era kye bakubuulidde amazima. Baagala kulunda. Baagala kulunda. Baleme okubeera nga buli lunaku basaba baami nantannadda n'omunnyo, nantannadda emmere ne bali etaliimu ki munnyo. Kale nno Mukama we mujje abaddize. Ebigambo naalibadde njogera bingi ng'era omusomesa bw'abeera aba n'ebigambo bingi, naye kambisale olw'obudde. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Amiina taata. Mukama abeere. Amiina ssebo, tweyanzizza nnyo, tukkiriza mu maka go ne tukolerawo ne tuddugazaawo. Era tweyanzizza. Kirungi nnyo era musanzeewo n'akabonero akalala abali mu makanzu ameeru. Yeyo enzikiriza yaffe. Amiina. Ey'obumu era tubuuza okwawukana kuweddewo, muli mutya nti ali naffe kuba tuli kimu. Amiina. Yagaliza munno ofune, naawe ofune, bw'otayagaliza naawe tojja kufuna. Kituufu. Kale n'olw'ensonga eyo munzikirize malirize naffe mwebale tugende, mwebalire ddala. Amiina. Katudduke bannange, kubanga nga tuse saawa zino nga twavuddeyo saawa 6 ekiba kirala. So awamu n'ekyo RKB, thank you for watching RKB, sharing and commenting. So olunaku olwali tuli Nabinaka gye tubadde era nga tuleeseddeko abakyala okuba nga bafuna Christmas. So until next time, Ruth Kalibalo Bwanika, mubeere bulungi. Merry Christmas and Happy New Year. Ciao. Bye, bye.